Akakiiko akavunaanyizibwa ku kulondola eby'obugagga by'eggwanga aka Cosase kazzeemu okutuula olunaku olwaleero era ng'ensonga ebadde enkulu ze Banka ezaggalwa. Olunaku olwaleero kabadde kakutte ku TEEFE Bank eyaggalwa mu myaka egy'ekinaana. Akakiiko kano nga kakulembeddwamu ssentebe wako Abakungu katadde ku nninga banka enkulu ebadde ekulembeddwamu gavana wayo Emmanuel Tumusime Mutebiri okukawa ekiwandiiko ekirambika eby'obugagga bya banka eyo ekimanyiddwa nga inventory. Madam, that's a statement of the account, of the recovery account for the bank, not the final. This is the statement of accounts. Where did you get this statement? That was picked from the general ledger of the Bank of Uganda. That account reflects in monies received on behalf of TEEFE Trust Bank and money used to pay either any services or liabilities. Let's of not Bank. get a little bit diverted. At this point, just 1 second, Honorable. We want 2, 3, 4. We want the inventory report. We want the loan schedules, customer deposits schedules. We want those. Yes. And once we get those, we'll proceed. If we don't have, we will not proceed. Wabula wano abakungu bano we bakwagenda empawa ng'abamu bagamba nga bwe balina ekiwandiiko ekifunze mu by'obugagga bya banka eno wabula ababaka nga bagaya ekiwandiiko kiramba. With regards to the manual, Bank of Uganda does not have a manual or guideline on how it resolves banks. However, right now, as we speak, we are in advanced stages of completing one. So how do you close these banks? What do you look at for uniformity purpose? Through you, Chair, and through the Governor, each of the laws that we have governed as the supervision function has always provided for a mechanism for resolution. Omumyuka wa Governor Louis Kasekende yamaze eggobe mu kibya anti ategezeza nga batalina kiwandiiko kino. Number one, there is communication between the supervision department and the Governor, and there is communication between Bank of Uganda and the Ministry of Finance on this issue, on the basis of the financial position of TEEFE. And the conclusion from all this communication is that the bank was insolvent. And the numbers provided do reflect that the bank was insolvent. And that was the basis of the closure. Era kino kiwaliza ssentebe w'akakiiko okwongezayo olutuula luno paka lwakuna lwa sabbiiti eno wabula ebiwandiiko byo babyetaaga lwakusatu lwa sabbiiti eno. Governor, may you therefore forward to us. We are going to resume this meeting on Wednesday. We are going to give you only 1 day, tomorrow. And when we come, we would like to sit every day until we sort this thing out. Ssentebe w'akakiiko ka Cosase Abakungu ajjukizza abakungu ba Banka ya Uganda obuvunaanyizibwa bw'akakiiko kano ssaako n'eddembe lye kalina okusukuluma ebitongole bya gavumenti ebitali bimu. Nixon Bale, Yisa Kigongo, Kurwa, Channel 44, Oreguro.